Buli mwaka mumanyi tubeera n'emisinde gye tuyita Rotary Cancer Run, nga mwe tuyita okufuna ensimbi ezizimbye eddwaliro lino erya kansa. Bwe twamala olizimba ng'aba Rotary ne kizuulibwa, mwetaagamu ebyuma eby'omulembe eddala ebinajjanjaba abalwadde bano abali mu ddwaliro lino nga sente teziziweza. Kwe kukwatagana ne clubs ey'omu America, ekifo Rotary kye tuyita Global Grant, okufuna ensimbi zino era ebyuma. Ffe ng'aba Rotary Club of Kampala-Ssesse Island, ffe twakulembera ekintu kino, ffe twasinga okuteekamu ensimbi ne tufuna bannaffe abo ne bagula ebyuma ne tubituusa era olwaliro tubikwasizza Dr. Dumba eddwaliro lino, eddwaliro tusobole okukola obulungi. N'olwekyo ebintu bye tuli ebimu ebirimu amalagala, katugambe nga kati ogenda mu nkoko, ojja kusinga ng'alunda enkoko naye ateekamu eddagala, alima emmere naye ateekamu eddagala, alunda embizi naye ateekamu eddagala, n'alunda ente naye ateekamu eddagala. Kakati bw'obigatta byonna weesanga nga eddagala erituyingiramu nga liyita mu mmere lingi. Okwogatta ne pollution okwegamba katugambe ng'emmotoka evaamu omukka ogwo si bulamu okuvaamu exhaust. Kati gy'okoma okubeera n'emmotoka ennyingi, gy'okoma okufuna empewo etali nnyonjo